Njala basoti binga batwakusubiza nti biba lunaku lwakutaano zazina ennaku z'omwezi nga lumu Apuli era lwe twagamba nti tugenda kubaleetera ka feature ku Mac Elvis omugenzi. Mac Elvis abasinga tebamumanyi yazalibwa ng'ennaku z'omwezi 10 yazalibwa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi gwali gwa December lumu December 1987 olaba wenjogera bitakola makulu ngenda gamba lwe yafaate nga lwe yazalibwa 1987 era nga lwe yafiira ine emyaka 25 yagenda okuwumula bagamba yali agenze Tanzania kuweereza bwe yatuukayo bagenda okufuluma kaawo ebweru ne bamusanga ku pool nga akoze eki afloatinze ali waggulu nga yafudde dda omwami ono yafa mu 2013 2013 bana emyaka mu Luganda mizibu 2013 yafa wonge ennaku z'omwezi 13 October era olwafa abantu abasinga bamenyeka emitima abantu bavayo bangi ne boogera ebintu ku Mac Elvis abayimbi abato be basaana okuwulira sina kindi abakuze omwami ono yagenda okufa nga alina hit e Kampala naye ate waliwo ebintu ebitakyuka mu ye newankubadde yalina hit. Mac Elvis oba omwogerako notayogera ku bukakamu oba olimba bw'oba omwogerako notayogera ku muntu omwetowaze omuntu eyasitula abantu abangi mu gospel industry n'abaleeta abamu bemwenyumirizaamu essaawa ya leero Exodus abantu abasinga tebakimanyi nti yakwata Mac Elvis ku mukono namuyingiza industry eno. Exodus ye bwe yali amaze okukikuba wa kyabuluza nagenda nagamba nedda omwana ono naye alina ki talent mukumuleeta eno abantu abasinga yabakwatako yakiririza mu bantu bangi nga DJ Awo nakiriza mu bantu bangi nga Lyrical Mycheal n'abantu abalala bayitirivu nnyo era nga akatuuti bwe bamuyitanga ne bamugamba Mac Elvis oyinayo ekivulunga 8 yakwatangamu ebyanguwa nakubirayo abanguwa nga Robinson Coopy n'abagamba mujje tugende tukole ki tuweereze Katonda amawulire gatomera bangi mu 2013 ne bagamba nti omwami ono afudde abasinga bamenyeka emitima abakaba bakaba naye ate Suzan Makula paka kati anyumye ekintu kimu nti takkiriza nti yagenda kubanga buli lwalaba Levixone bwati alabanga Mac Elvis obadde okimanyi nti Mac Elvis we yafiira yali talina mmotoka era yatambuzanga bigere newankubadde yali akubye hit amalala ne sente tebyamusula nzikiriza nkuwe Mac Elvis omutegere bulungi we are celebrating him kubanga yaleka legacy ate nga G256 bw'omanyi tuleeta abantu abaleka omukulula omulungi n'obaako kyobakopako katujje. Twogera ku bantu abakoze ebyafaayo mu gospel entertainment industry tosobola kwerabira omuyimbi Mac Elvis. Bintu ki bye tusobola okubanga tumujjukirako bye yakola ate nga bikyaliwo? Zijukira omucere mulisanira zijukira kawunga musefuliya ebizibu ebingi nzendikomera zijukira emikwano mutabukira. Mac Elvis namusinkana ndowooza mu biseera bya wabwaka so that's around 2010 twabeeranga nnyo in the same circles nga twesanga nnyo ku buvulu yali ayimba nnyo R&B kati nga si style ya music wange naye nga twegwako nnyo ku buvulu nafuuka kyali wange nnyo engeri gye yali naye ghetto born nga twegwako nnyo ne tubecominga very close friends ne tufunayo waliwo tuwa gye twagendako Tanzania naye ne tukolayo tuwa endala around East Africa ne tugenda Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi so I think yawo ne tubondinga nnyo. May his soul rest in peace. You see, Mac Elvis nasooka kumulaba ku Watoto movie night kati Watoto ina movie nights so Mac Elvis yajja naimba kayimba ke bayita Church Boy. Oh my God, engeri kiri nti nali rapper by then atandika atenga in my mind nga njagala kukola hip hop R&B kati nga Mac Elvis R&B artist kanalabira ddala nga I should be working n'omuntu bwatyo okitegeera. So when he sang ku Watoto nengezaako nnyo mulaba nengenda backstage naye sasobola kumulaba so nenzikakkana nengamba lweba lumu kati ku Jesus Festival a month after
Gaba Community Church inanga kye bayita Jesus Festival eggaba kanaffe baali batuyise maybe batono curtain raisers kati Mac Elvis banene kane ngamba nina okulaba Mac Elvis okitegeera kale ekyatuyamba nti omanyi Mac Elvis yali so humble nga event bwe bamugamba nti ajja essaawa 4 ajja 3 oba 2 kati kyatuyamba nti twayimba waali okitegeera kati nga nze nkuba rap zange kati twalina nga omuwala gwe twayimbanga naye nga bamuyita Hannah Marie mu America yatuterangamu choruses mu nnyimba ze twayimbanga kati Mac Elvis bwe twamala okuyimba in fact ekyanewunyisa nti sinze namutuukira ye yajja n'atugamba naye mumanyi bw'obanga omwana gwe muyimbye naye taliiwo ku concert nga zino ennene funayo omuntu gwe mujja naye ayimbe omwala oli bye yayimba waffe twajja buzinga ffe nga paati ye twali omwala tetuyimba kati ekintu ekyo kyamunjagaza nnyo nti yajja n'atuwabula tetwogerangako naye naye ng'ayagala ekirungi mujjukiranga omu ku bayimbi abanzikiririzaamu nga ntandika okubeera gospel DJ mu industry si kintu kyangu nnyo so Mac Elvis yali omu ku bayimbi abampushinga nnyo matter of fact weyagenda okufa drops ezo obugundi obuyitamu nga tumixinga bwe nali nkozesa lwali mu ddoboozi lye and era even 2 nights before yafa twayogeramu nga tulina plans a few things projects yansindikiramu nga mbuza what do you think biki era nze mujjukira ng'omuntu eyachallenginga nnyo gospel music ye muntu eyagezaako okugatta side 2 mujjukira conversation ye nga tanafa yali mu biseera ebyo nga waliyo divide enene naku zino egenda efundafundamu naye mu biseera ebyo mwalimu divide ya kintu kye bayita category A ne category B nga ba category A ba Exodus ba Limidex abo abayimbi ba category B ba Judith ba Pastor Bugembe nga ye nga Mac Elvis ng'omuntu biseera bye ebyasembayo nga kibuuzo kye kyavamu why are we doing this lwaki tweyawula lwaki tetwegatta era mu kufa kwe nalaba nnyo abayimbi bangi from category B n'aba secular bangi nzijukira mukulu Bebe Cool kyamulumanya ekya Mac Elvis aliyo kayimba ke bayita mufiirako yakola that song with a gentleman called Christopher Bilas kati nze siri muyimbi naye nzijukira nnyo oluyimba kubanga nze lwampisamu mu mbeera eyali etali nnyangu nga chorus eyimba emikwano nga gyendese abeerawo Yesu abeerawo emikwano nga gyendese abeerawo Yesu abeerawo abenganda nga batise and that's the reason why mufiirako Mac Elvis of course nze nali muwulira for a long time kubanga ye yansooka okuyimba ate nekirala yali producer kuba nze nafunangamu obuzibu bw'okuproducinga ennyimba so ye yansookayo nemba nga mwegomba omulaba so twafuna ekiseera ne tusinkana ku kifo bali bakiyita gospel night ekifo erinnya ly'ekifo sirijjukira bulungi naye nga twasinkana ku gospel night nenkubamu nanjagala of course nze nali mumanyi ng'akuba so netufuuka bamikwano bwe twafuuka ab'emikwano omukwano ne gweyongera ne tukolayo ku nnyimba ffenna twakolayo ennyimba because natuuka nenkola studio yange Mac Elvis najja nannyambayambako n'abaako ebintu byanjigirizaamu ebimu ne mu kuyimba yankwatako nnyo so Mac Elvis tubadde ku trips ffenna tutambuddeko ffenna mu mawanga amalala tukozeeko ffenna ku stage naliko ne backup we so Mac Elvis abadde kyali wange ye banange abantu bangi bamanyi Mac Elvis naye omanyi abayimbi ababeeranga ne Mac Elvis naye nga mu kiseera kino bakyaliwo mu ebyo ebiseera Exodus and bagiyitanga Gia group ye man baali nga bazibu nnyo dewa atwebaza mukama olw'omukulu oyo kubanga I think yasitula nnyo gospel music abantu batandika omuwaamu kale respect naffe abato netutandika okulaba nga walabawo kale future Mac Elvis yali wanjawulo nnyo
someone struggling from the ghetto we namumanyira nga naye yennyini bw'omulaba si omuntu gw'ogamba nti ali bulungi nnyo naye mu music Mac Elvis mbavubuka oba ba Holy Keane oba ba Robinson nga bonna ba respecting Mac Elvis. Mac Elvis from nowhere he became a big gospel artist. Nzikiriza kyekiseera kye Katonda bwe budde bwe yamuwa okubanga abuulira enjiri kubanga ebiseera bya buli muntu Katonda yabigera. But Mac Elvis yali muntu wa fujjo fujjo eddungi yali muntu wa fujjo ye muntu nga bw'aba ayagala ekintu that's what he's going to do. He was a fighter, physical fighter. Simanyi oba yali ya training mu bikonde nga tayagala nonsense naye nga mulokole mwana mulokole. I think there was engeri ya hustling avudde mu ghetto tayagala mumanyira omanyi waliwo jani gy'oba omanyi gwe gy'oyiseemu abantu gye batagenda tegeera so tayagala ate muntu ajja to block your way. So nali mumanyiiko nti was energetic. Bwe mujjukira okumanya Levixone nsooka kumanya Mac Elvis we manyira Levixone. So bwe nalaba Levixone nga Mac Elvis afudde nalaba nga Levixone lost a brother teyali muyimbi just kuye era bw'otuula ne Levixone bw'owulira story eziri ali getting emotional bw'atandika okunyumya ku Mac Elvis they fought beekuba ne beemenya emba naye nga be booluganda abalwana n'otassaayo kikyo ne beekuba ne bableedinga the next day they are together. Jukira lwali kumacha, it was a Saturday. Nali netegeka agenda ku an event nali mixing muntu. It's called Prime Time at the Pool. Ebeera wali Makerere. And ninfuna message from someone yali afuna information okumbuuza kituufu nti Mark afudde. Kati your message of course nze yankwata off guard kubanga yayita mind nange sikimanyi. So of course nengezako simu ye nga teyitamu nenzijukira waliyo abasumba ababeereeyo naye nga manyi omu ku bo nengezako kuba simu nga tagikwata. Of course nenkubira mukulu Samike nga tagikwata. Wemba nkyali awo nengamba nzijukira Holy Keane alinga yali naye nenkubira Holy Keane yangamba kituufu nti afudde bamusanze nga mubiri gwe gufloatinga in a pool. Kati ne story ate yafiiridde mu pool kati katugamba omuntu oba omanyi tomanyi wuga kyekyabadde kikutwala you know. Anyway yali shock. It was a big shock. Nenga yongambye mukama takola ki takola nsobi kye nebaliza mukama nti yali yafaali ku mission. Bannange abayimbi ba gospel sinnamatira nfa ya gundi ya Mac Elvis who were told he drowned in Tanzania. Then ulia stories nyingi drowned in a swimming pool bintu bingi omanyi simatiranga omanyi bagamba nti omuntu bwebata yogera nfayo bwebata tegeera kufa kwe kutuufu bwoba baluluma kati alulumira oba munze. But anyway Mac Elvis yafa naye twebaza mukama obulamu bwe yamuwa ng'ali naffe. Abayimbi ba gospel abayimbi bano bemulaba bemugamba nti gundi yagenda gundi yatusookawo mufune kye mubayigirako ng'abayimbi aba gospel mukakkanya amalala yo wings mu buseeko ko wansi. You need each other as gospel artists, you need pastors, you need all media houses, you need every presenter okubeera nga ministry yo agikwatako okubanga egenda mu maaso. Naye tekyenyinza okugamba nti presenter omu bw'agaana okuyambako Katonda alina akasanvu. You get another person. Nina lines eza Mac Elvis ezankolera kati waliwo line yagamba mu top wa game n'agamba I love you Lord more than every girl loves a dimple. Okitegeeza kati eyo line kunze nga rap ategeera punchline eyo someone number topo wa game mwatu topo wa era tewali kasingako for because it was olimba nga lw'oluwulira yali message ya haso yaffe kyekyenkugambye nti back then music gwe twakolanga yali nga ava ku lo bwe yakola oluyimba lwe bayita top wa game ono mukwano gwange sekatawa yali mulokole nebimutama anti ku mulimu bagasoma. Kati bwe yayimba verse eyo ne mubuuza verse eyo wavudde ku ki naŋŋamba ojjukira olunaku lwe nakusanga
nakusanga okoyenga ebyobulokole n'ebyokuweereza bikutamye oshegeera. So I was inspired. Yali ayimba ku nze akayimba first priority, I'm a church boy, obanza ogere bwogezi not the same. Luyimba kyolala topowa game mwatu topowa no way tunula gyogenda jjukira batambula nnyo ne Levixone nga be bantu abatambuza ebigere from town to Kosovo ng'anoonya opportunity to minister ye nga ekikulu afunye omukisa okuweereza ne kakati nkiraba mu Levixone. Abayimbi batono, abayimbi katudde ku reality, abavubuka temwegana Levixone. Naye njagala ombulireyo omusumba ave yagambe nti nakubirako Levixone essimu ne mugamba njagala ojjowereze n'asooka mubuuza how much. Lwaki ngereza ku Levixone kubanga omuntu gwe mmanyi ali mentored by Mac Elvis. Mac Elvis w'omugamba mbadde nkuyita for an interview. Mac Elvis ye muntu oyagambanga nti talk to my manager. That wasn't Mac Elvis. To talk to my manager. Enaku zino Muyimbi aba n'essimu nga nnya. N'okubeemu nga waliwo secretary agiina, n'okuba endala omulala yagiina, omulala manager, then neeyiye. Ate nga neeyiye ekyuka after every 2 weeks. Mac Elvis humility ye yali temuganya kuba na namba z'amasimu ndowooza 10. Naye nga he would be a call away. Ekyokola Mac Elvis ye muntu eyabeeranga mu ntalo nti pasita gundi simwagala, pasita gundi simwagala, pasita gundi tamwagala. Bw'oba gwe tomwagala it's okay. Naye takeera kubeera nti ye muntu gw'ogenda olaba mu media ng'avuma omusumba. Anyway, byonna bibi naye kyenebaliza Mukama nti Mukama atwadde opportunity okubeerawo twayiga bingi. He was very influential ku our careers. Why? Ife bwe twajjira ye yali aluddeko mu industry tusinga. Continue resting with angels. Yes. Omuyimbi yenna omutoka nsubire wowulidde abantu abatematema ebigambo bali kwogerako kingo ogenze omukulologoleka abanabo bali kwenyumirizaamu bali kugamba nti ki oli bagamba nti ki nti wagenda okoze ki